I want fellow Ugandans and citizens of the world to know, because it's clear to everybody, that Museveni is doing everything he can to make sure I don't appear on the ballot paper in 2021. This has been evident from challenging my academic qualifications, to challenging my date of birth, to planting guns in my room, many other things. And we expect much more. We also know that he's on a spending spree, spending taxpayers' money and using the National Army and Force and military to compromise and coerce everybody that he can coerce or compromise. We've seen him compromising people that have been close to me, the full figures, the Bajos, the Basajja Mivules, and now you see Mzee Chibalama and others. We can guarantee you that you're going to see many disappointments. You're going to see many unbelievable things. But again, I guarantee you, Ugandans, and I guarantee you, Mr. Museveni, that we are going to defeat you in 2021. I am going to be on the ballot paper. We are going to vie, and we are going to win you in a democratic election. Also, I want to confirm to Ugandans that nobody should be worried. This is being done, not that the government or the regime wants to win the case. No, but because they want to cast doubt in the eyes and minds of those that believe in us. They want to cast doubt in the eyes and minds of the members of the National Unity Platform, both in Uganda and all over the world. This is not intended to win a case, because they have no case whatsoever. We did everything within the law. We held a delegates conference, we were elected into office, everything was clear, and you all saw, journalists and members of the media, that Mr. Chibalama was being coerced and followed all the time, and he said that on camera. Even right now, we've been in contact with these family members. Nobody knows where Mr. Chibalama or where Mr. Kagombe is. The last we knew is that their home was surrounded by the military. We watched the videos in disbelief. But again, we noticed that they could be under duress, because even right now, nobody knows where they are. His apparent lawyer, the one that came with the second fake affidavit, mentioned that these people just show up to sign and they disappear. Even the lawyer has no control over them and has no knowledge where they are. I can only assure you that oppressed people will not be oppressed forever. We shall definitely win. Briefly in Uganda, President. In Uganda, because the Jagadi Buliomu Atmanye, the Museveni afuba okola kyonna kyasobola okukola mu mbeera yonna okulaba nga sibeera ku kalulu ku mwaka ogujja ogwa 2021. Kuba amanyi singa mbeera ku ballot paper talina chansi yonna. Kati akola buli kyasobola. Mumulabye ng'akozesa abalooya abajingirire okutekako emisango nti saasoma ne gigwa butaka. Ne baleeta emisango nga basoomooza okuzaalibwa kwange, abalala bandobye n'okundoopa lwaki nazaalibwa. Naye era byonna bigenze biyiika bwe bityo. Agenze maaso n'okozesa obulimba. Mwamulaba nga nteekako emmundu ne balimba nti bakutte emmundu mu rumu yange n'ebirala. Naye Katonda gwe tusinza teyeebaka, ensonga lwaki tukyamalako. Mwetegefu n'okozesa ssente z'omusolo, n'okozesa poliisi n'amagye g'eggwanga okunyigiriza n'okugulirira abo bonna abatwetoolodde basobola okugulirira. Muze mulaba nga gulira abantu abandi okumpi, bafulufiga, babajjo, babasajja mivule, kati era mulabe kigenda maaso ne Mzee Chibalama. Naye tubakakasa nti bino byonna bikolebwa naye tebigenda kumalako, tugenda kuwangula oluvannyuma lwa byonna. Twasemba okuliza Mwami Chibalama ng'amaka ge gabulunguliddwa amagye era nga namaze mubiraba. Okuddamu okumulaba ng'ayogerera ku vidiyo, naye ate nga bwe yeetegereza ekifaananyi ekyo alinga eyabadde ayogerera ku mudumu gw'emmundu. Tubadde mu kooti era bannamateeka baffe basabye kooti ereete Mwami Kagombe ne Mwami Chibalama babuzibwe ebibuuzo mu kooti. Naye n'oyo looya aleese ate affidavit ey'okubiri ng'ekontana n'egyasooka okukola, ne looya yennyini akakasisa nti tabalinaako kontrol, tamanyi gye bali, ng'alaga nti babaleeta buleesi tusayininga ne babazaayo. Tewali amanyi gye bali, famire yaabwe temanyi gye bali, tuteebereza nti nabo babawambye. Bino byonna badictator babikola, basebo ne bannyabo. Bino byonna Mwami Museveni azenga abikola. Naye twagala obbakakasa nti tugenda kuwangula, mubeere bagumu. Tewali kyatu kye twakola mu bumenyi bw'amateeka, twakola zi delegates conference era ne records bwe ziri, twalondebwa mu butuufu era ne records bwe ziri, era ne Mwami Chibalama okuva we twalangirira National Unity Platform n'obukulembeze bwayo obupya
aze atiisibwa nga bwe yabategeeza mwe bannamawulire. Amaka ge gaze galondoolwa ebiseera ebimu nga tasula nayo. Era twasembye okwogera ne famire ye getutegeeza nti bamuwambye ye ne munne tewali amanyi gye bali. Bino byonna bikolebwa naye tugenda kuwangula ekyo tujja kibakakasa. Mpozi n'ekirala kantyogereko ebyabadde biyitingana nti simanyi twamusuubiza ssente ebyo byonna bya bulimba byonna bya kiyaaye. Naye era Mwami Museveni tumanyi nga bwakola ebintu byakola. Tumanyi nti bateekateeka n'okulumba amaka g'abamu ku bamemba baffe bateekeyo $, bateekeyo n'emmundu oba bateekeyo n'ebintu ebirala basobole okubasaako omusango. Bagezaako okuteekawo ekifaananyi ffe tulina ssente nyingi era tuwagirwa abagwira. Naye nga amazima gali nti tetulina ssente n'emu, tulina just mazima nga bannayuganda ku ludda lwaffe. Let me say that again in English. We want to distance ourselves from the claims from the allegations that we had promised $5 million to Mr. Chibalama. That is utter falsehood. Those are lies. We also know that there is a plan by the regime to raid the homes of some of our members to plant dollars in their homes and guns so they can arrest them and report that they have a lot of money from foreign funders and they have weapons. We distance ourselves from that. We confirm to you Ugandans that Mr. Museveni will be defeated as soon as later. Thank you very much for God and our country. Amen. Essa